Ssaabasajja teyalinnyayo ne president teyalinnyayo. Bino ebyenkuuka ukategedde waliwo ebibalu, waliwo ebibalibwa, waliwo ebyokulabisa. Baliri abasajja si basiru, bagezi sige si bafala. Gwe wetegereza omutanda entambula z'ennaku zino olaba oba teziriimu ebyenjawulo. Gwe wegendereze omutanda engeri gy'atambulamu. Ayina akasajja kaalabisa naye yagenda n'akugamba akagambo nti obwakabaka tebulina buyinza. Era awo nze mbeerawo ne ŋŋamba nti oba olw'okuba obwakabaka tebulina buyinza y'ensonga lwaki akasajja kano kakyali kakatikkiro. Waliwo ebiriwo awo, ekyo kyo nkimanyi. Waliwo ebiriwo awo, kyo ge mazima, waliwo ebiriwo. Mutanda yagamba obwakabaka tebulina buyinza, kati gwe yeebuuza lwaki Katikkiro tebamukyusa. Obuyinza obwo bwe yali ayogera yalinga atugamba. Obuyinza obwo bwe yali ayogerako yali ayina kyatugamba. Era gwe abeerawo ne weebuuza lwaki tamukyusa. Ate mmwe ababeera wano ne mugamba mbu Kyagulanyi twakulabula. Kyagulanyi yali amanyi bye mwali mumugamba. Era akatambi ne bwekezzaayo. Era agenda bikola nga bw'akola ki? Nga bw'abikoze. Ekyo nkikubuulira. Abimanyi, tolowooza nti olabayo okumusinga. Tolowooza. Yamanyi engeri gy'azannyamu geemu ze. Ekyo nkibabuulira. Musayi gwa Kyagulanyi. Kawuki Jawudu. Jawadu kireka agambe Jawadu. Ebusega. Kigwanya. Bana Ebusega Kigwanya. Kawuki Jawadu. Respect. Nze kyensobola obbagamba kyekyo. Tolowooza nti olabayo okusinga Kyagulanyi. Era gwagamba kale gundi yakulabula wa. Kale gundi yakulabula wa. Yali amanyi. Kale gundi yakulabula. Kyagulanyi yali abimanyi byonna. Naye bw'ati bwe yalizanye geemu. Senga teyagizannya bw'atyo. Senga abantu bano bakya. Leka nkubulire senga kati sawa zino enkyukakyuka teri wamu. Obadde okimanyi nti tuli wamu. Oba obadde tokimanyi. Obadde okimanyi nti kasita kituuka ku Kyagulanyi n'abadde awagira gundi bonna bavaayo. Ng'olese bano zino empulunguse ze basasula obusente ne zijja nga zajja mu bintu bino ng'omululu guzibisinga amaanyi. Osegera ng'olese ekyo. Obadde okimanyi nti